Eggwanga olunaku lwajjo okusinziira mu kisawe kya Mefuge Kololo, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yalaze ng'ebyenfuna by'eggwanga bwe byeyongedde okukula ku bitundu 6 n'obutundutundu 4 mu mwaka ogw'ebyensimbi ogunaatera okuggwako, ng'era ono yalaze nga mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja bwe basuubira bino okwongera okulinnya. Has expanded more than 17 times in the last 40 years of recovery, expansion, diversification, value addition, entering the knowledge economy and transformation. This year, the economy is projected to grow at 6.4%, and the next year, the GDP will grow by 10%, pushing the size of the economy to $. President yalaze ng'obwavu bweyongedde okukendera wano mu ggwanga okutuuka ku bitundu 16 ku buli 100. Wabula abasuubuzi era bannabyanfuna baganya okukkaanya n'ebibalo bino. Issa Ssekitto akulira ekibiina kikasiita agamba nti bw'otuuka mu maka g'abantu ekifaananyi ky'osangayo kyawufu ddala ku byayogeddwa omukulembeze w'eggwanga. N'owulira nti obwavu obwali mu bitundu 4-5 eyo buli mu 16. Olwaleero kyalibadde kirabika mu buli maka ga muntu abasinga obungi abali serious abakola okujjako ng'agamba nti ezadduse eno mu basuubuzi zezazze mu bannayuganda abalala ne bagaggawala naye ne wafeeyo kifumba mutuku essente zonna omusolo guzimazeewo. Bw'ogenda downtown mu habu y'ebyobusuubuzi Kikuubo Nabugabo sente bali ku ddembe emisolo gibamazeemu enzirukanya yaajo ne rates zaazo. Uganda erina essuubi ly'amaanyi mu mafuta gaayo agagenda okutandika okusimibwa naddala ku ludda olw'enkulaakulana, kyokka nga ye Ssekitto agamba nti kino tekisaana kweyibaaza nnyo bannansi okuva lwakiri nti gano galina obusobozi obubbika n'okubbulula eggwanga. Yabalemi, kopa yabalema, emputa z'abalema, Lake Victoria egaanye, emmwanyi zigaanye, ebibira bigaanye, bagaggawaza, ennaanansi zigaanye, buli kimu kigaanye ng'ate nabawa ettaka eggimu amafuta gaago kati atuwadde mugwa kwetuga. Either you choose okwetuga oba ogusuulayo n'okoleza akati k'eggwanga ne likula. I am not being a prophet of doom. Singa banaazanyira ku mafuta ga bisiraamu bw'ogakolera ekkuba eddungi gakulaakulanya, bw'ogatwala mu kkuba eryokemebwa mumala mulwanaganye. Abasuubuzi era bannabyanfuna abalala okuli Thaddeus Musoke Nagenda bategeezezza nti abantu bandi b'aboolubatu abakulaakulanye nga basinga obungi beekuyengera mu bwavu. Buli 10 n'obutundutundu 5 kati busse naye nga ndaba rate kwe bukidde ya waggulu nnyo okutuuka ku 16.5. Ndaba bubusse nnyo. Eno gye tutambulira eno ndaba obwavu bungi. Ebyobusuubuzi bisanyaladde. Ate bw'ogoberera okwogera kwa President yeebalamye okwogerera ddala ku byobusuubuzi. Naye ng'ebyobusuubuzi bye biyimirizaawo obulimi. Ennamba y'Abannayuganda abasinga tebalina ssente. Kubanga kati kankugambe ekigambo kimu, gavumenti neewunya n'abagikolera research. Bw'okimanyi nti Bannayuganda abasinga bapangisa, abalina amayumba agasulwamu era be babazimba n'ago amayumba agapangisibwa. Naye nga abapangisa bangi olowooza lwaki buli muntu yandibadde alina ennyumba ye mwasula, naye tebalina busobozi. Ekyo eky'obwavu n'ebyenfuna bikyali wansi nnyo tetuyingiza. Ate nga bwe tuba tufulumya kingi tusooke tufune ebituli. Banera beewuunyizza omukulembeze w'eggwanga nti ate naye okwewuunya bannayuganda abeeyongedde okuddukira ku kyeyo. Ekyo kimu tulina poor education system. Emirimu bennyini abagirimu abagikolamu tebagivaako. Olonda minisita, olonda omukozi w'oku disitulikiti abeererako ddala myaka 2 myaka 3 takyuka. Ne bwakola ensobi sente ne bwazibba ezirina okuyamba abantu tezibayamba. Ekirala ennamba nnene y'abavubuka ne mu Uganda wennyini gavumenti temufubye kubateerawo nkola ebatandikirawo mirimu.
kubanga ne gye basomerera era tebagifuna ate n'atasomye byalima mu kyalo kye nagambye nti awunzika eddagala erina okufuuyirwa ku birime bye ng'asazeewo kuba mulimi awunzika tafunyeemu ekivaamu ng'agamba ekibanja kakitunde agende ku kyeyo. Bannayuganda okukulaakulana bannabyanfuna bano bagamba nti gavumenti egwana okubeerako amakubo ogeegunjawo ag'enjawulo naddala bwe gutuuka ku ky'okutuusa obuweereza ku bantu. Singa tugenda bwettu tusobola okuyiya ssente ezo nisobola okubeera nga ziyambako sekita ezo. Kyatukoze bubi nti pulezidenti yayogedde ku masannyalaze. Amasannyalaze gatukosezza nnyo, gakozesa buli munnayuganda yeefuna amasannyalaze. Galeetedde obumenyi bw'amateeka, ebintu by'abantu byonoonese, abamafakitole gabalojja lwabwe, naffe abayisuubuzi abayibi tugakaaba lwaffe. Jjamo mu kibuga asusse. Twetagisa okutereeza ebyentambula mu kibuga, okwongeramu flyovers, oba okuteekamu amakubo agayita wansi ddala mu ttaka, okuteekamu light trains. Kyenkugambye gavumenti efokasinga ennyo ku bizibu ebireeta okuba nti bannayuganda bibamalawo ssente ne bizitwala dani okugamba nti twogerere mu mpapula nti abakola risaaki bamugamba kuba ne risaaki gyagamba eno eya 16% eraga nti aba Uganda National Households be bagikola ya 2023-2024 kati tuli mu 2026 kitegeeza bamutomezera bamuwa bifu eyo research nfu. Kimuli Abdallah yakusakidde eggulire lino ku KTV Amalindilire.